Ho, jjako akawuuwo. N'olwensonga eyo tuli wano okutongoza kaweefube ono mu ggwanga yonna. Abatuuze b'e Bwaise mu ggombolola y'e Kawempe bavuddeyo ne basaba ababaka ba paalamenti abakyasirikidde obukadde 20 ezaabaweebwa okuzzaayo ensimbi zino oba si kyo baveeyo badduukirira abantu abali mu mbeera embi we twogerera. Tuvumirira paalamenti eya Uganda olw'obutafaayo ku mbeera z'abantu ey'obulumi gye balimu mu kaseera ka korona. Abantu abeetaagisa okuyambibwa bangi bali mu njala, bafa enjala, abalala balwadde, naye paalamenti tefuddeeyo kwogera ku bizibu by'abantu. Bano batuuse n'okukoleeza emisubbaawa ng'akabonero akasaba emirembe nga bagamba nti kino bakukikola okutuusa nga ababaka ba paalamenti bafunye ensonyi ne balumirirwa ababalonda. Ate baveeyo ne mu paalamenti saawa zino, era buli nnaku tugenda kubanga tulightinga candles zaffe. Twagala Uganda yenna yenna ebeere naffe okudemandinga abantu bano baveeyo. Babasuubuzi basabye ababaka ba paalamenti okujja nju ku nju balambule abantu baabwe kubanga ne kiro z'akawunga 6 ezaabaweebwa tezaamalanga bangi, zaabagwako dda. Ababaka ba paaliyamenti bajjemu obwesige, bakomewo wansi olw'okuba tebafudde ku bintu biruma abantu, okugeza abantu wansi tebatuukayo, abalwadde, obulamu bwabwe, enjala. Abantu kiro 6 tezimala muntu kulya, tezimala bantu mu myezi 2. Tetugenda kukkiriza gayaaya ago. Twagala ne Kabaka ayingire mu nsonga. Tetujja bigumiikiriza. Abo ababbi tujja bakuba embooko wano, tetujja bakkiriza. Babatundira ku nguudo bagamba nti ebizibu ng'ebyo bye babadde basuubira mu babaka baabwe okubalwanirira mu paalamenti olwa poliisi ebagobaganya, kyokka nga we bajja ekyokulya. Kati esaawa eno poliisi ejja neetika ebintu byaffe, ekutiya z'emicungwa, ekutiya z'emiyembe, ekutiya z'obutunda, ekutiya z'obutungulu, byonna ne babitwala. Nitwebuuza kiki ekiriwo, ne batugamba nti aa nti mugende mu katale, naye nga tulina katale gye tukola ki gye tulaga. Stephen Tumusiime yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television. Weba nkulaakulana y'akatale, yandizze n'agamba muzimbe bwe muti, ffe tusobola okukezimbira. Nga Katikkiro yayogera, so si bamusiga nsimbi. Tetubamanyi bamusiga bansimbi, ennaku zino babba mataka.